nange gizemwe nako kati 3 kati bring December no November wedde ko November wedde ko eh wedde ko ate January bwaka bato ni amem gaba gato. This is the final channel B in the no DJ Tresco camera neza nero wano microphone. Gaitu wabagamba ntugenda kola Happy Faces Give a Smile Project. Okubera nga tuwa abantu chikumi. Abakadde Christmas ya 2020. Urase nyigo mukambwe. Tuwa subilanti abakadde. Bayi nzovu tali ya bulungi Christmas. Obanga tebaso ode funa busobozi. Kubate na bandiba wade. Na buba inzo kube imbera sinonji. Sofe netusala otuwe abakadde chikumi Christmas. Enja ulo. This time round. Tuwaze eno. Mitiana Road, chiseke seke we mpulide, na yetu ogede kono mkadono, doza katubulire, ebi mkwatako, na mbela achie jarimu, wawa avera, bulichimu ngobula mwabutamuza. This is the final channel. Nyabu. Mm-hmm. Kankwiti na jeja, jeja jeva liko. Jeva liko. Kari, toko hata. Amanya gafi. Nze Roza Namutevi. Roza Namutevi. Roza Namutevi, wenemi ya kemika. Nemi ya kansavu mwebi. Sambu mwebili. Jeja no kula vuronji. Tula vika sambu mwebili. Madu manyo ina ungamba ndia wa mwata ano. Uchikolo utia. Mbira u. Uchikolo utia kubanga. Mbira u ilanga obusobozi. Mukama ya ankule mbira. Mwampa amanyi. Mwampunye chokulia. Na chindetela. Nindia. Ninsubulu kula nimbau. Christmas otela jiri otia. Christmas bye mbafunye bye mbandya. Mukama bya abantu de bindi. Mu Christmas. Mu Christmas ojitegeera otya. Myaka nsambu mwebi. Ngitegeera. Namba ojitegeera ojifuna mu kifananyi kyoli wagamba nti enja Christmas. Noba kati bwo. Ngifuna kubanga nsobola nokuta mbadde duli kale ndi mulwadde wa maguru. Naye duli mbadde nsobola ofuna babanange bapa ku sente. Nenninya nenyenda mugumu. Kukerezia. Metustaba. Kukerezia le musaba. Nitegeza kwa Christmas. Nitegeza mchati. Nitegeza mchati. Kwenzita ngangi mme. Wembeira wano. Wano wembeira wenzalijua. Wanzira ndikati yoku. Baku zari ya mchide chitundu. Era wocha. Wenchari. Wemfunde nefumbi. Menesoma nefumbi kwa. Ninkumau. Jijia wasomachi. Wasomachi. Alo kusuma kwa ili kwa ali kwa amani niyo. Kuvana kuma mkilasi ya kusia akuna. Ya akuna. Nani ingabana iwa banji ya na buba pagendo kuwele. Kati ya uobulamu na uveza wote yangu kola milimuchi. Paka kati kuruwa leo. Amini mungi naso ukelako. Nani akavamu bububuka. Nafumbi kwa. Itandi kukulima. Nafumbi wa mkialo. Utandika kulima. Yolima byotunda okubeza obulamu. Bazi guna fundula yali alina yali mugaga nga alina ente yalina alina ettaka nga alina n'abasenze. Katujote ate okudda we wazaali. Ekyandeeta okudda. Bazi yafa. Ninkomawo. Kwegamba yamusikira nga mwana wa mujjanga nga tanneetaaga owaka. Ningamba lwaki siddayo wa taata wange. Anga bade ngenda gamba oba waline ente walina buli kintu ate waki wabirekawo n'okumayo waka biri ente munaabe kikabazigabana ate ndowooza gwe wafumbirirwa nga tebinabanga kati sebo kati oba oyawukana n'omuntu bagamba tugabanire wakati naye munaene yafa okiwagira ekyo gabanira wakati nakyo tekiba kibi muba mwabikola mwenna kati senyiga omugambo badde omuwulira. Madde muulira naye mukama abadde akyatukwatiddeko tetumulina. Era sinawulirako muntu alina ssenyiga. Ebyobufuzi byo obigoberera. Mune ebyobufuzi nange ntunuulira bitunuulire. Ku mulundi guno obirabye otya? Na ati naabiraba nti ekinaabawo kye kitujja ogenda nakyo. Happy Faces Give a Smile Project. Twabagambye tugenda kuwa abakadde Christmas. Ng'olunaku olwaleero jeja tumuwadde kilo 10 ezakawunga, kilo 5 ez'omuceere, sabbuuni, miti ebiri, butto, sukaali, majaani. Ndowooza jejombirabye neyanza neyanza egi. Gwe mujje mukama azzeewo ebirala.
katibetu wano kuwo muntu ebintu ebite bya Christmas tutero mugamba bije ku Christmas kwenyine kwato katusubira anti no Christmas ayina okuzuko kanga tainamu kutawola anti nali achi ategeko utegesi kusaba era bya kusaba na kujja kukulia kulia bintu kati ntubuza mvaki ezisingo kuomera zo enzolira ku bintu ebyo nyama tejiji kati vosu vya banani jimbaji simazize nguhuziza waliwa hizo gama zile mbanga afunye ampayo kubusente nengu nenegulida akakoko nkalia mbifune nyama yente njiria enyama ujiria to inabuzuwa dekumanyo kuboga amya maguluga kuruma maguluga numa na inga sobulo jiria sobulo jiria yote gana ujifuma paka weja noverago pati notu gamba waka zaga la viserebe de amanyi gacha harimu ninamu wakasanira agasoro kulye nya kajeja tugena kuwa emitwale ebiri yebisinde zange tugena kuwa emitwale ebiri obengo osoro okugula nyame eyo jirie ojirie yanze kibane munebalize ko ojirie ku bintu bino era abasimbo wedda bangamba bagenda kulya kibumba nti bote bayina gagaya nyama Mbuye nyama ya jisobola. Nyama njia. Ya deniye nkoko njisobola dada. Kati ya mituwale vili. Kati ya tumanyi chichoria. Tu inzo gende omu. Tuna gamba mbunze. Siri ya nyama. Atenga kutise nyama. Siri ya nkoko. Nga ateo urgenze na kakoko. Kufe katubilete mukash. Omundu ye salire wo chichaba ye gulida. Kati gwe. Choice yiyo. Inzo sara wo kugula ye nkoko. Nkoko ye vili ndo za teba handi. Doa doa tunda gomu chitundu. Ofisiza. Ofisiza weta anuza. Nazo zikola vila. Ate vuto omulina, omunyo kulina, suka mchero kulina. Biange, biuna biange. Mkama ampade. Kari. Kaso kende ete vijijo wa jatana. Sibuku wade. Ndiyo wade kazo wado njuka chilo. Ndiyo za mna atero kumwe. Temuna wakula wabana temuna wakula vivuzo. Abine ebiso oka. Ebiso oka? Bako ya? Banani. Neyanzizane yanzege. Banange umuje mukama zewo. Neyanzege. Akodiyo chiko okozesezo kubera anga. Owezeze miaka ansambu na yengo chari mugumu kwa dogami ya maguru kakuruma. Mayo mtu wakutunulida laba angoli mugumu kukulia mele cheyo. Fetulia nyo chipsi na... Nendo nkubuhuli ya chendia? Kaunga? Muogu. Nama toke sigali ya alusa ya gangana. Na yanu. Kale, ndoza kasto. Ndo mchere kale mbudia. Irando za byatulese byo. Ndiye ndiye. Byo byo nyi. Yeyanziza leyanze ke mukama yebale. Nawe bali kwetika, mwe bali kugaba banange. Tuli. Kama aba obuwangazi. Yeyanziza. Nafo kutusabira obuwangazi. Ne banaffe fe nafe na abali ku final channel. Okulabanga basobodo gamba tukole project yenu yogabira bakate Christmas. Ndowoza mukirabyo tukitukiriza. This is the final channel. Nzira mukugamba nti subscribinga, likinga, commentinga, sharinga. Tusobola okuweza emitwalo 10 tufune awadi eyo. Nabagambo mwaka guno njagala kufuna awadi ya Google. Ndoza tuli emitwalo 9 oba 8. 12 tesobola gana before December tulabenga tufuna awadi eyo. Olw'obuwagizi obungi bwe mwasalawo okutulaga nafe kwe kusalawo okuwa Christmas abantu abenjawulo. Jeje bakuwayo bukadi wa Christmas. Obuki? Kadi za Christmas. Tuwana. Bate roku zimba na yekati baba na ibala gawasimani. Akatofa. Feno yekadi yaf. Iracho vula bagabi ya Christmas. Kadi yaf tu sasa ujire tamungeli wait. Siku sini kila kama message na kuwa kapapola. Kono soma mo lusingo bugambo kwe mbavu kusini kila dao kwa mjana. Baka kati munsa mo mori. Ebi kama bibi mu. Anyway, this is the final channel. Zanella alongside DJ Tresco camera, I'm out.